ente zange bazikasuseemu obutwa basindise omuntu najja n'aziwa obutwa era zitandise okufa nga bwe mulaba eyo. Ebigudde ku Basajja Mivule tebiwoomesa Nakabululu. Ono asanze ente ye ebadde esulirira okuzaala ebadde neggwako liri myezi 7 asanze yaweereddwa obutwa neefa. Ono olw'obusungu obungi n'obukambwe bw'alina ku kibiina ekya NUP weebuuza kye baamukola butuufu kiyinza okulema okutegeera. Mu busungu bwe obungi yavuddeyo dda n'asala omusango nti abamuttidde ente ye bannakibiina kya NUP. Naye tusooke twebuuze, tetuganye kale nti ye tabaagala ng'omuntu abawalana. Twebuuze ddala aba NUP aba yabakola ki ekibatuuse okukwata ente ye bagiwe obutwa efiirewo? Mutuufu muliwo ebintu bye tugenda ne twogera naye tetumaze kufumiitiriza. Basajja Mivule ayomba agamba nti abasajja bano bakutte ente ye ne bagiwa obutwa, nti era mu kuwa ente ye obutwa tagenda kukkiriza abantu abo batuuke mbuyinza. Kyesimanyi nti ye ng'omuntu omu agenda kulemesa atya epate namba okukola emirimu gyayo n'okukunga Abannayuganda okutuuka mu buyinza bw'eggwanga. Kuba yagamba nti bwanatuuka mu buyinza we battidde ente ye bajja kuba basobola n'okutta abantu. Naye yeerabidde nti abantu bakolagana nabo alowooza ye akolagana na banne, kumbe bambi bakolagana nabo si banne. Olubuto olulaba lufiiridde mu bulumi buyitirivu lwonna luzimbye, that's poison. Ebadde lubuto lwa myezi 7 ng'ebulayo ennaku 6 ezaale bagisse. Abakafiiri abatatya Katonda ebisolo byange batandise okubitta. Naye tetugenda kutya, tugenda kufiira ku mulimu nga balugu. Bino tebijja tutiisa, tebijja kutujja ku mulamwa. Batandise okukola bino to scare me, naye tebijja tutiisa. Ebisolo batandise okubita naye Katonda gyali essaawa yonna ennaku zaabwe nabo zijja kuggwako. Toyinza kukola bibi n'okola ettima ku bulamu bw'abantu. Abantu mubatta, ebisolo mubitta, ennaku zammwe 4 zijja kuggwako. Omanyi abantu abo baweererezaamu bo beezira kulaba muntu nti obaweereza naye ng'oli wansi, tebaagala muntu asituse. Bwe balaba nti obaweereza ate ne bamanya nti olinawo k'oyinawo, oli mugaggo, olina ku kasente, kibayisa bubi. Balabira ddala nti bo sente ze bakuwa ate ze zikufudde kyoli, ze zikuwanise. Kitegeeza nti balaba ng'ogaggawala bamanyi ojja kutuuka ekiseera obakineko. Kye tutegeeza nti oba ofune amawaggali ogiemu okukola emirimu gyabwe. Baagala nnyo okulaba ng'oli ku zero, bakuwayo kasente kakulya. Nga bwe tulaba nti musajja wattu Isima Olexas yalinga akolera abantu abo naye amazima amatuufu nga talina n'amaka ge ng'omuntu, talina nnyumba gy'alagawo, wabula mweri ebbanga yali akyapangisa. Bakulaga nti bakwata ssente ne bamuwa emmotoka avuge, kuba emmotoka bakimanyi nti eggwawo. Naye baali mu kukwata ssente at least nti bamugulireyo akataka bamuzimbireko akayumba amanye nti ali wuwe. Ebyo bo tebabyagala, baagala obakolere obakuutira akadingidi naye nga tolina ky'oyina. Kati tekirema kwewuunyisa nti abantu bano Basajja Mivule baatembeete era baawaana abalungi ennyo abafuze obulungi eggwanga. Tekirema kwewuunyisa nti bayinza okuba n'ente eyo be bagikoze kikyamu, kuba musajja wattu Basajja Mivule talina musango. Yabadde alunda ente ze era nga zinyirira bulungi nga bw'ogiraba. Ente ye ebadde evuddemu eriggwako lya myezi 7, ebadde ebulayo ebbanga lya myezi 2 gyokka ezaale. Naye abasajja bwe kiyinza okubayisa obubi nti agenda kuvaawo ayaze ente afune ente empitirivu, kuba tumumanyi kati abadde ali mu nte yatugamba yatandika oba n'ente emu ng'abadde awezze ente 3 oba 4. Kati balaba nti bamuseeko ey'emu talowooza nti biwedde, n'endala bajja kujja bazitta empola. Naye ate nabo bakikozesa olw'okuba bamanyi nti olina obutakkaanya n'ekibiina kya NUP. Naye kyo ekibiina kya NUP weewaawo yakirinako olutalo, naye kyo tekimulinaako buzibu kubanga talina kye yakikola. Wabula ate ffe twebuuza nti ate oba kyo ekibiina kya NUP kyo kyamukola ki? Kubanga engeri gyakiwalanamu musajja wattu oyinza okulowooza nti osanga munnaaye kirina kye kyamuliira, naye nga yerabidde tafumiitirizza nti obudde buna yeekwasa be NUP era abafudde ababi abavumirira. Naye ng'ate abayinza okuba nga banne baalya nabo
be bakoze ente eyo ekikyamu. Kakati weebuuze bw'aba basobola okukola ente etalina musango kikyamu ekituuka kugitta. Kati ate gwe omuntu kitegeeza nti awo ng'omuntu omugezi funamu ku birowoozo omanye nti ente yange keefudde. Nze omuntu okunzita bakiinamu olwokubiri. Kati bw'ozuula bw'ofuna ansa nti nedda tandika okutta ku bigere. Sipiidi gy'obadde oddukamu n'abasajja abo gikendeeze, kubanga abo abantu b'oweereza buli kimu bakisobola. Bakwagala nnyo ng'otudde nabo ku mmeeza emu, naye oluvaawo ne batandika okukwogerako nti tosaanidde kubeera nabo kuba toli munnaabwe. Basajja Mivule, weebeereremu, fumiitiriza ng'omuntu omukulu olowooza ani ayinza okuba nga yakuttidde ente eyo. Era weebuuze nti BNUP be bagisenga gwe bw'okibasibyeko bagisenga bagiranga kyente, oba nze ng'omuntu nannyini nte banvunaana ki okunzitira ente yange? Amazima matuufu tekiriiwo. Kati otandika okufumitiriza ku bantu kyabatuufu aba ssente eyo.